الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمتنا مجد بويستوى الله إبنغاني من إبرك سابدين بكاء صلى الله عليه وسلم. تمسا بويستوى الله سبحانه وتعالى بنينغا تويجرزا أتوغير وكمانيا era atutegeeze tutegeere ebyo bye tuba tumanyiza. Tusaba Allah atuwe okutegeera. Allahumma amin. Abuluganda ab'ebitiibwa, mbalamusanya ekiramuso ekisinga okubeera ekirungi nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nga tugenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogwa tajwid al-Quran al-Karim, era nga tunuulira ku bufulumiro bw'ennukuta. Ennukuta empalabu zifulumirawa, era nga tuli ku olulimi twagamba gwe bupaati oba kyekitundutundu ekikyasinza okubeera nga kifumirako obufulumiro obungi. Olulimi ye paati ekyasinza okubeera nga efulumirako obufulumiro obungi obw'ennyukuta. Era ku lulimi biiznillahi tabaraka wataala ne tutunuulira ku ntandikwa yaalwo, ne tugenda ne tutunuulira ku makkati gaalwo. Kati olwaleero biiznillah tutunuulira ku nzira ebbiri ez'olulimi, two sides ez'olulimi, sayidi eno eya ddyo ne sayidi eno eya kkono, nga bwe bufulumiro bwaffe obwokusatu. Haafata lisaani, haafa ye sayidi z'olulimi, amabbali g'olulimi eno gye tuyita haafata lisaani. Wafiiha makhrajaani liharfaini, wafiiha makhrajaani liharfaini. Era enzira z'olulimi ebbiri zino zifulumiramu obufulumiro bubiri obw'ennyukuta ebbiri. Bwina enzira z'olulimi ebbiri, sides ebbiri ez'olulimi, wavayo obufulumiro bubiri obufulumiramu ennyukuta ebbiri. Alharfu al-awwal, ennyukuta esooka, ennyukuta ya ddodi. Ennyukuta ya ddodi, ennyukuta ya ddodi y'emu ku nnyukuta ebbiri ezifulumira ku mabbali ku nzira ebbiri ku sides ez'olulimi. Oba ntegereka? Naam, ennyukuta eya ddod. Mujjukire ennyukuta ya ddodi, lulimi oluwarabu lwokka lwe lulina ennyukuta eyo. Teri lulimi lulala lonna mu nsi lulina ennyukuta eyo. Kivula Mubaka sallallahu alaihi wasallam olulimi luno oluwarabu yaluyita lughatu ad-dod, lulimi lwa ddod. Kitegeera? So tufeeyo nnyo okubeera nga tuyiga ennyukuta eno etawaanya nnyo. Lwaki? Teri lulimi lulala lwonna lugina. So tufeeyo okubeera nga tupracticinga n'okubeera nga tuteekayo ebirowoozo nga tugisoma. Mujjukire Imam Ibn Jazari rahimahullah yatugamba walaysa bainahu wa baina tarkihi illa riyadatu mri'in bifaki. Ekiyinza okubeera nga kitusobosa okubeera nga tutuuka kutereeza obulungi ennyukuta n'okusoma bulungi Quran, kubeera nga tukola practice. Buli wokola practice n'omanya ennyukuta weeva, no practicinga n'olemerako, otuuka n'obeera nga Quran nyangu ku lulimi lwo. النقطة يا الضاد ويخرج من إحدى حافتي اللسان أو منهما مع ما يحاذيها من الصفحة الداخلية لأضراس العليا. النقطة يا الضاد efulumira either kwemu ku sides ebbiri ez'olulimi oba sides zombiriri, efulumira kugamu amadda abiri ag'olulimi oba enzira ebbiri ez'olulimi. Nga sides ezo ebbiri ez'olulimi, amadda agabiri ag'olulimi, erudda luno olwa ddyo n'oludda luno olwa kkono, nga zikwataganye ne paati n'ekitundutundu eky'amannya ag'omunda okuviira ddala eno ku sides, kuviira ddala eno wansi paka eno waggulu, oba ku mannya aga waggulu, amannya aga waggulu mu mabbali gaawo g'amannya ago aga waggulu munda. Mujjukire amannyo galina ebitundutundu bibiri. Waliwo amannyo gano ag'okungulu. Omuntu waba yasabye n'aluma amannyo, tulaba paati y'amannyo ey'okungulu. Kati esi gye twogerako, twogera ku mannyo paati yageno eri eno munda ewali ebibuno. Kati paati eyo y'amannyo ewali ebibuno okuviira ddala amannyo ago aga waggulu gonna nga gakwataganye n'oludda lw'olulimi, either enzira bbiri, oludda lwa ddyo n'olwa kkono, nga gakwataganye n'ekitundu ekyo eky'amannyo ag'omunda, oba ku kiyinza kiyita ekibuno, wavaayo ennyukuta eya ddod.
kyovula nti ennyukuta ya dad yo mpanvu bwe tuba tugyogera mpanvu tugirwako olw'ensonga obufulumiro bwayo buwanvu. bo bam sam bo bi bu bo bi bu ennukuta eyo eya dad. Naam, Sheikh atugamba nti wayuwaddihu shaklani taliyani makhraja dad. Oba tunuulidde ebifaananyi ebyo ebibiri bijja kunnyonnyola bulungi ekifaananyi ky'ennukuta ya dad. Fafi surati lula, oba tunuulidde mu kifaananyi ekisooka, tumathilu almintiqati alzarqaau makana taswadumi baina ihda hafatay allisan. Bw'oba tunuulidde mu kifaananyi ekisooka ojja kubeera ng'otunuulira ewali kakkala aka bbulu. Kakkala ako ojja kulaba ng'olulimi taswadumu lukwata ku sides ebbiri ez'olulimi. Ojja laba ekifo ky'olulimi amabbali g'olulimi nga gakwatagana kwemu ku sides z'olulimi. Wa bayina safhati dakhiliyati al-adrasi al-ulya, n'okutunuulira n'olaba amannyo oba kugamba esayidi y'olulimi ng'ekwatagana ku kimuno ky'amannyo aga waggulu oba ku mannyo aga waggulu. Tetuukira ddala eno ku mannyo wabula wansi kiva twagambye safhati dakhiliya, pati y'amannyo ey'omunda eno. Oba oyise ku kibuno katini naye totuuka eno ku mannyo waggulu. Oba ntegereka? Na we wava ennukuta ya dad. Wa fi surati thaniya, ate mu kifaananyi ekyokubiri, tumathilu almurabbaatu alzarqaau almintiqata allati yaqulu alayha aldabtu walittikah. Ojja kutunulira ekifaananyi mu kifaananyi ekyokubiri ojja laba paati eyo eya yero, ekitundutundu ekyo ekya yero. Oba okitunuliddeko wano waggulu wano mukamwako wano waggulu ku mannya aga waggulu wano ku kimuno. Bw'oba otunuliddewo wabeerawo okukwata, wabeerawo kyetuyita addabt amaanyi. Wabaawo amaanyi oba oyatula dad olulimi lujja eno mu sides zaalwo paka eno gye lusembera ne lukwatagana wano waggulu w'ekibuno oba w'amannya abiri aga waggulu ne wabeerawo amaanyi kyetuyita dabt. Tubaza oba osoma dad owulirawo amaanyi noga amaanyi ago ge tuyita dabt waggulu wano ku mannya abiri aga waggulu oba amannya ana. Osobola kugamba amannya ana gano gonna agali wano waggulu wabeerawo amaanyi. Ate oba otunuulidde ekifaananyi ekirala ekya safra, kakala akalala kano akalinga aka bbulu, kajja kutulaga ekifo ekirala eno ku mabbali g'olulimi eno oba ku mabbali g'amannyo eno ng'okka, ku mabbali g'amannyo eno ng'okka wansi. Ojja laba waliwo kye tuyita atalamusi walayisa al-ittika nga olulimi lukwata eno ku mabbali g'amannyo eno, naye nga wo tewaliiwo maanyi, kugamba waliwo talamusu, waliwo obukakkamukakkamu. Era Sheikh agamba falaw dubta alayha la asbahat ad-dadu la mufakhama. Nti ojja kusiŋŋaanawo senga tugira ne tukyusa ewabadde okubeera nga tuteekawo amaanyi tateekawo maanyi, kuba tugambye nti bo tuteekawo amaanyi wano dad. Senga tetuteekawo maanyi ku lulimi wano watandika amaanyi netugateeka eno emabbali, ojja wulira nga omuntu ayogedde eddaali. Tuva dad abamu bagyogeranga ddaali, oli ajja kwogera ddaali egejja agiyite dad. Abamu bagamba wala dalin lwaki tanywezezaawo wano waggulu w'amannyo ganaana aga waggulu. So tunyweza tugamba wala dalin efulumanga dad. Abamu ne bagiyita wala dad nagiyita Allah. Lwaki agiyita laamu egejja? Olw'ensonga agifulumiza mu fulumiro obutali bwayo. Allah addidde ate akatwe k'olulimi katadde waggulu n'agezza laamu egejja n'agiyita dad. Wabula ekituufu kirina kubeera dad
olina kubeera ng'ofuba okulaba ng'eno amabbali g'olulimi gakwatagana n'ebibuno by'amannyo eno amabbali gaago wansi w'amannyo gonna okutuusiza ddala ku mannyo ganaana aga waggulu wano. Ate nobeera nga onyigirizaawo waggulu wano noga bo yeyo ennukuta ya bod. Obategereka? Alharfu thani, ennukuta ey'okubiri eva ku mabbali g'olulimi y'ennukuta ya lam. النقطة يلام وتخرج من أدنى حافتي اللسان إلى منتهى الطرف مع ما يحاذيها من اللثة الأسنان العليا. النقطة يلام فرمنا كم سيمبو يا مبالي غورلمي سيمبو يا مبالي غورلمي سيمبو يا مبالي غورلمي يعني olimi luwanvu era amabbali gaalo wawanvu. Naye yo lam etandikira eno olulimi gye lusembera ku mabbali gaalwo ila muntaha tarafi paka eno olulimi ddala kugamba eno amabbali g'olulimi gye gasembera ng'ogasseeko n'ensembo n'akatwe kugamba n'ensembo y'olulimi lwonna olulimi gyonna gye lusembera wafulumira ennyukuta yaki nga olulimi olwo lukwataganye n'ebibuno by'amannyo aga waggulu nga bikwataganye n'ebibuno by'amannyo aga waggulu. Ensembo y'olulimi olulimi amabbali g'ensembo y'olulimi nga gakwataganye n'ebibuno by'amannyo abiri aga waggulu wafulumira ennyukuta ya lam. Tuga la kywa nti laamu ne daadi zaagala okweriraanaganamu mu fulumiro naye ate si ze zimu. Oba yategereka tuva abamu baddira laamu ne bagigeza ne bagiyita daadi. So lam yo bweva ku nsembo z'amabbali g'olulimi nga gakwataganye n'ekibuno ky'amannyo aga waggulu. Oba yategereka na wava ennyukuta ya bod wava ennyukuta ya lam netugamba la wayuwaddihu shaklani taliyani makhraja lam. Oba tunulidde mu bifaananyi bino ebiri bijja kunnyonnyola obufulumiro bw'ennyukuta ya lam. ففي السورة الأولى متفانني السوكا تظهر أدنى حافة اللسان إلى منتهى طرفه. وجاكتنوا لنا تفانني السوكا ولابي وبفرمي والنكتا يلام إن أمبالي بقلقا أمبالي قوليمي تتويتا أمبالي قوليمي يسيمو ياغو paka ku nkomerero yaago nga gakwataganye n'ekibuno ekya waggulu. Then mu kifaananyi ekyokubiri bakulage ekibuno ekya waggulu kye twogerako ekibuno ky'amannyo aga waggulu amannyo agaana aga waggulu we wava ennyukuta yaki ennyukuta ya lam netuga al oba ntegereka. Laamu waliwo wetugisoma ng'egejja netugamba Allah, waliwo wetugisoma nga etoniwa netugamba alhamdu. Wonna bwe tuba tugisomedde eitha egejja mu linnya lya Allah oba tegejja wonna obufulumiro bwe bumu. Nsembo ya lulimi olulimi gye lusembera paka ku nkomerero yalwo nga wakwataganye n'amannyo oba nga wakwataganye n'ekibuno ky'amannyo ana gano aga waggulu we wava ennyukuta yaki eya lam. So weeba egejja ekyenjawulo nti weeba egejja ate olulimi gye lutandikira wasitukamu nga Allah olulimi lusitukamu Allah olulimi lusitukamu. Wabula ate weebanga etoniwa olulimi lusigala mu mbeera yalwo telusituka tugamba alhamdu qul huwa Allah qul olaba Allah obufulumiro bwe bumu egejja tegejja obufulumiro busigala bwe bumu. Tujja kumawo. Barakallahu fikum wa jazakumullah.